Yes, mbaniriza mwenna abeekumira ku Tristock Media. Omukyala amanyiddwa nga Shanita Namuyimbwa, abangi gwe bamanyi nga Bad Black. Bad Black ono amawulire gagenda mu maaso n'okuba nti gatambula nti yagobeddwa mu nnyumba ye gy'abadde apangisa esangibwa wali eri e Butabika. Bad Black ono oluvannyuma lw'okuba nti ate agobebwa mu nju nga kigambibwa nti yalemereddwa okusasula rent w'ennyumba eyo, ate obusungu bwonna yabuzizza ku nnyumba y'abandi, n'agezaako okuba nti ate ayonoona ebintu okuli amataala, enzigi, ekinaabiro, tooyi, buli kimu yalese akyonoonye, tiles nga zonna azikuddemu nga w'obiraba awo. Shanita Namuyimbwa ono amawulire gageze mu maaso n'okuba nti gabongeeta nti amaze ebbanga lya myaka 2 ng'asula mu nnyumba eyo, wabula emyezi egiwera ddala 5 emabega yalemereddwa okuba nti ate asasula ennyumba eyo, ekyamuviiriddeko okuba nti ate agobwa. Bad Black mu bigambo by'agamba nti amaze emyaka 2 ng'apangisa ku nnyumba eyo era nga wenjogerera accountability ye yennyini gye yavuddeyo okuba nti alaga ne receipts ze yavuddeyo n'alaga bannamawulire nga ziraga nti Bad Black yakamala emyaka 2 era nga yakasasula ssente ezikunukkiriza ddala mu bukadde bwe Uganda 250 ku nnyumba eyo z'abadde asasula nga rent. Bad Black mu kaseera kano anoonyezebwa nga kigambibwa nti yalese ayonoonye ebintu by'enju, n'agenda n'ebisumuluzo, n'aleka ng'ayonoonye ne ggeeti y'ennyumba eyo, era nga bannannyini nnyumba bagamba nti baagala Bad Black asasule emyezi gye badde bamubanja, asasule n'ebintu byeyonoonye mu nnyumba eyo. Bad Black mu bigambo by'agamba nti ye tagenda kuvaayo kusasula bintu byeyonoonye mu nnyumba eyo, kuba ennyumba eyo na bwe buli kati akyagirinako obuvunaanyizibwa era nga tagenda kuvaayo kusasula ssente ezo newankubadde agamba nti bazimubanja. Ensonga zonna essaawa zino ziri mu kkooti era nga tulinze kuwulira musango guno nga gutwaliddwa mu kkooti okusobola okuba nti ate guwulizibwa ogwa Shanita Namuyimbwa amanyiddwa nga Bad Black. Mu kaseera kano Bad Black aliira ku nsiko ng'ebigambo ebigenda mu maaso n'okumanya tebyogerebwa, naye mu bigambo bye yavuddeyo n'ateeka akaseko ku matama ng'agamba nti ye akasente kaakyalina era yeebeera mu nnyumba